نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا حملا، ثم أصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bakadde bafe ab'ebitiibwa abami n'abakyala abatulaba ku lutimbe gaggadde Labbaika Islam Media, tubaaniriza olunaku luno olw'ekitiibwa okubanga tugenda mu maaso n'okubeera nga tumanyisibwa ebikwata ku ddiini yaffe, obulamu bwaffe, ebitwetoolodde mu byenfuna, mu maka n'okutwaliza awamu, okubeera nga ate tusituka okuva ku ddaala etuliko baduba Allah tubeere nga tudda ku ddaala eriddako ba'ada Allah subhanahu wa ta'ala. Olwaleero insha Allahu ta'ala mu sessioni yaffe eno tugenda kutambula ne mukadde waffe agenda okubeera nga abeeyanjulira ku nsonga emu gye tujja okugamba nti y'emu ku nsonga ezikyasinza otutawaanyanga umma, era ku nsonga ezimu ezigayaliriddwa ennyo okuviira ddala ku bukulembeze waggulu okutuusiza ddala ku musiraamu asembayo wansi, era mu ulumu ezigayaliriddwa okubeera nga zisomesebwa abasiraamu ozitegeera, nga ye ilimu ekwatagana ku faraid, ekwatagana ku mirath, ebyobusika n'okubeera nga bitemubwa bitya n'okutambula. Mukadde waffe ssebo nja kusaba obeere nga weeyanjulira bakadde baffe bano ab'ebitiibwa, gwani osangibwawa insha Allahu ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد عباده الشاكرين الذاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala tumutendereza olw'ensonga yateekeddwa okuba nga atenderezebwa n'amatenda amajjuvu, ebyengera n'emirembe ebidde eri omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi arsalahu Allahu tabaraka wa ta'ala ilayna hadiyan wa mubashiran wa nadhira faballagha ar-risala, obubaka yabutuukiriza nga Allah tabaraka wa ta'ala yamutikka, wa adda al-amana, obwesimbu Allah bwe yamutikka n'abanga yabututuusaako, era Allah tabaraka wa ta'ala n'abanga yamukwasa omulimu gw'okubuulirira umma, fanasaha al-umma, umma yaliko agibuuliridde. Allah tabaraka wa ta'ala teyamujjulula kumujja ku mugongo gwa duniya illa nga wakad kamala hadha ad-din, eddiini yaffe emaze okubanga ejjula bulungi. Idhan fallahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa kullu man ihtada bihadihi wa sanna bisunnati ila yawmi ddin. Amma ba'du, okusookera ddala okusooka kwa byonna sooka okubanga mbeebaza nga sinnaba kweyanjula olw'okubanga nfunye omukisa guno nentuulako mu studio za Labbaika Islam Media, okubanga nange mbaako eddoboozi lyentuusa oba oli awo eri abawuliriza b'omukutu guno. Nsaba ow'ekitiibwa Allah abasiime abaafuna ekirowoozo okutandikawo studio eno n'okutandikawo omukutu guno, era nensaba ow'ekitiibwa Allah jalla waala ababeere nga aguganyuza bangi mu ggwanga lyaffe n'ebweru. Allahumma amin. Ensonga amannya bampita Wasajja Quraish, nga ndi musajja mu Namasaka gye nzaalibwa, kitundu mu Kidda gye nva, ndi mutabani wa Siraji Kateregga. Maama wange ye Safina Namanda mu Kidda eyo, bonna gye bawangaalira, nsaba Allah batukuumire. Ensonga endala, nasomera Misiri, obuyigirize gye nasomera mu nsi ya Masri mu Azhar Sharif mu fakalite bagiyita sharia wal qanun, nga mu Luganda kitegeeza shariatun, amateeka g'obusiraamu, wal qanun n'amateeka ag'edduniya, yani ogatta byombi. Mashallah. Naam. Eyo gye nasomera. Ku nsonga yaffe gye tuliko olwaleero, gye nsuubira nti ogenda kubanga oyongera ogitangazaamu n'ojjanjuluza obulungi, nga y'ensonga ya faraid. Naam Sheikh. Oba ebikwatagana n'ebyobusika. Awo nno Sheikh wennyini wooli awo. Naam. Allah watuletedde omukisa guno okubanga tukufuna. Naam. Obeereko ne by'otangaaza mu nsonga zino, era nga insha Allah tujja kutambulira ddala naawe. Insha Allah. Kubanga nga Labbaika
twewaddeyo okubeera nga tutambulira ddala abantu twagala kubaleka mu bbanga era ennaku zino eŋŋamba egenda mu maaso egamba nti gwayagala okusalaasalamu obuntu buno tojja kutambula na labbaika twagala tutambule mu mbeera enambulukufu enaagasa era enaazimba mu mitawaana eminene sheekhe gye tulina mu ggwanga lyaffe lino Uganda mu umma yaffe yengeri ebyobusika gye bikwatibwamu okusookera ddala omutawaana omunene guva erife bashuyukhu mu mbeera ki nti buli muwalimu wane Uganda yakugga mu byonna yensobi esookera ddala osanga imaamu falhamdulillah bamuwa imaamu naye ng'era ensonga z'ebyobusika mu kitundu wawangaalira yazikwasaganya zaatamanyiiko yadde okusooka ekitundu ky'olugalo najja n'akolera omu ensobi n'abijja eno n'abizza eno n'abikyusakyusa obunafu bwe buli era insha allah wonaaba otandise okukona ku nsonga nayo ogenda gikona ku lugisolvinze tutya ensonga ey'okubiri nti n'emitawaana ng'abalabi ba labbaika wetuze tubagamba nti ku bimu ebitusibye mu mbeera ze tulimu tulina kye tuyita previous history ebyemabega waffe engeri gye tuzze tukwatamu ebintu n'embeera gye tuzze tutambulamu bangi tubonaabona olwaleero luno naye nga tubonaabonanga ensibuko asibaabu otunulira ensonga lwaki tubonaabona yenkwata y'ebyobusika bakadde baffe gye bakwatamu ebyabajjajja ne bajjajja bwe bakwata ebyajjajja baabwe ne tusikira omutawaana ne adhaabu za Mungu nga mutambulire okutuusa olwaleero wano mukadde wange okonye ku faraidhu omusiraamu ono atulaba n'omuntu wa bulijjo atulaba ekigambo kino bwakiwulira kitegeeza ki faraidhu ebyobusika kyeki awalan nga tetunnabagenda kuba nti tukinnyonnyola kyo kyennyini ensonga gy'okoonyeeko ey'okuba nti nno ilimu eyo tugambe yagayalirirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam mu bintu ebimu yatulaga nti emu ku ilimu egenda okusooka okusiimuukawo. Allahu akbar. Olw'ensonga y'okuba nti abaddu bagigayalirira ilimu yonna teva mu bantu okujjako oluvannyuma lw'okugigayalirira kyekigenda okugisiimuulamu. Olw'ensonga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugaa nti inna allaha tabaraka wa taala la yaqbidu al-ilmu intizaa yantazaa. Allah tabaraka wa taala ilmu tajijja mu bifuba by'abantu mulundi gumu bw'ati wa innama yaqbidu al-ilmu biqabdi al-ulama. Atwala ilmu nga jyewo ba ulama bakola ki abadde bagimanyi. Kijja kityo okuba nti abantu faraidhu bamudduka. Faraidhu ilmu nyangu nnyo naye olw'ensonga y'okuba nti ilmu ekola luvannyuma lwa kiseera si ya bulamu bwa si ya buli lunaku ng'eswala oba okufuna wuzu. Y'ensonga lwaki ojja kukisanga nti egenda kusiimuuka mangu olw'ensonga omuntu atula nayo n'agikozesa oba oliawo mu mwaka omulundi gumu n'obutagikozesa. So kireetedde abantu okuba ng'esiimuuka mu bifuba byabo ababadde bagimanyi oba ababadde bagimanyi Allah n'abajjulula. Idhan ne gufuuka omutawaana nga gw'amaanyi okuba nga ilimu eyo tekyasangibwa mu bantu. So wano mbeebaza okuba nti mu programs ze mwataddeko mukutu guno mwataddeko programu y'okulaba nti tuyigiriza oba tujjukiza abantu kubanga ilimu yo weeri oba tugibajjukize oba oliawo Allah tabaraka wa taala tubeere nga tutadde ettaffaali okuba nti abantu batandika okuddayo mu kukolerako ilimu eyo. Faraidhu nga faraidhu ilmu ya mu busiraamu fil jahiliya obusiraamu nga tebonnaba kujja al-arabu balinganga balina kye tuyita okusikiza naye engeri gye basikizangamu mu busiraamu si gye tukola ki si gye tusikiza. Ekigiisa faraidhu ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu Qur'ani baulama baatunyonnyola erina amannya abiri. Erinnya erisooka al-mirath, erinnya eryokubiri al-faraidh. Lwaki bagiyita mirath? Ekigiisa faraidhu awalan tusooke ku linnya lya faraidhu olw'ensonga nti nno ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala yafarada oba yawa buli muntu omugabo ogw'obwetteeka gwateekeddwa okuba nga afuna. So y'ensonga lwaki baulama abamu baulama baffe bagikazaako erinnya lyaki lya faraidhu. Olw'ensonga kipya nnyo mu matu gange ate nga nagisoma. So kale nno nabwe kityo ye ilmu mwe tuyita okubanga tuwa buli nannyini haqqi ye mu bikwatagana n'emmaali omufu gy'aba alese. Naye na kano kankatangaazeemu nti abantu
betuyita abasika tekitegeeza bamulekwa abaana abato bokka nga bekitegereka mu Luganda tibamulekwa abaana abato. Kitegeeza buli yenna afuna ku maali eno newankubadde nga omuntu ono afudde si yabadde amuzaala. Oba ntegerekeka? Ithan kigazi ku sayidi yaffe ey'obusiraamu okwawukanako ate ku sayidi ey'Obuganda oba ey'amateeka agaffe ag'edduniya. Mu mateeka ag'edduniya ojja kukyesanga nga mu nsi ezisinga obungi abafuna ku by'obugagga by'omufu afudde kubanga omuntu emaali eba yiyo ng'okyali mulamu. Naye olumala okufa bw'oti beppa emaali eyo oba tokyagirinamu okujjako bye tujja okulaba wammanga esigadde tebagiyo. Ithan kitwalibwa nti buli yenna ateekeddwa okufuna ku maali eyo nga Allah jalla waala yamuwa omugabo ogwo aba afuuse omusika sawaun gwa muzaala gwafudde oba si gwa muzaala. Ithan ekyo kye tuyita abasika ku sayidi y'obusika. Ilimu eno gye tugenda okuba nga tusoma mukadde wange erina ekifo kyayo mu busiraamu. Ilimu ya miraathi oba ilimu ya faraidhu etwalibwa nti nno yemu ku ulumu enkulu era ey'ekitiibwa mu busiraamu. Yemu ku ulumu enkulu era ilimu ey'ekitiibwa mu ilimu ez'obuki mu busiraamu. Lwaki ilimu nkulu nnyo era nga yakitiibwa mu busiraamu? Olw'ensonga yeteekateeka oba yeekola ku muntu oluvannyuma lw'okuba nga afudde, yeetambuza emaali y'omufu oluvannyuma lw'okuba nga akoze ki? Avuddewo. Nga bwe tukimanyi nti emaali Abawarabu batuga nti huwa asabul haya, gy'emisika egitambuza obuki? Omusuwo egitambuza obulamu. Omusuwo gw'obulamu. Omusuwo gwa bulamu. Mu Luganda olutuufu. Emaali asabul haya gy'emisuwo egitukola ki? Allah tabaraka wa taala okubanga yeke nnyini yeeyingiriramu n'atakirekera Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agabagaba emaali n'agitematema, ensonga yali nkulu. Kitegeeza nti ensonga ezikwatagana n'emaali tezeetaaga kulekera muntu yenna abeere nga ziyingizamu endowooza ye. Famathalan fil jahiliya ng'obusiraamu tebunnaba kujja, Abawarabu baalinganga balaba era nga namwe mu kiseera ekyo bo baali balaba batuufu nga naffe olwaleero abatakolera ku shariatul islamu mu mateeka ga busiraamu balaba batuufu. Baalinganga balaba nti omukyalo okubanga afuna ku maali tekiba kya bwenkanya, olw'ensonga bo bagamba nti omusajja ye yateekangamu amaanyi okulaba nti emaali yagifuna mu mbeera ki? Mu mbeera y'okkola, mu mbeera y'okubanga alwanya entalo n'afuna eminyago. Kati ithan amakubo gonna agaakuŋŋaanyanga emaali mu kiseera ekyo ne gagiyingiza, omukyala teyageenyigirangamu. Ate nga n'omukyalo n'awasizza buwasa, awasiddwa buwaswa n'aleetebwa. Kati nga balaba okubanga bamulekera amuwa ku kamaali ke ng'agenze, nedda si kya bwenkanya. Ekyewuunyisa n'abaana abato tebaafunanga. Lwaki? Tebasobola kwerwanako. Naye bikyaliwo n'olwaleero luno mukadde wange. Mbadde nkyakuleeta tuli jahiliya tuthaniya jahiliya owokumeka gwe tuwangaaliramu. Mbadde nkyakuwa ekifaananyi nkusigira ekifaananyi nga bye byali nga Allah tannayingira mu nsonga ezo era kiki ekyabaawo Allah tabaraka wa taala aziyingiremu. Allah tabaraka wa taala okutuuka obusiraamu nga bwakajja teyasooka yaleka embeera nga baatambula ngo baali batambula, kubanga ebintu byonna omuntu asobola okukukkiriza obeere nga obiyingira naye biyingira mu maali. Olwaleero nyina abantu b'endaba nga abarede asaanyeewo obulamu bwa muganda we ku by'obugagga. Ekitegeeza nti Allah jalla waala ebintu byonna buli bye biyingira mu by'obugagga Allah ayingirawo. Kati bye byayingira bye kyajja ku kikwatagana n'emaali ebeerekeddwo n'avuddewo kuba buli omu aba alaba ye chansi yo oba oliawo kubanga Allah yayingirawo. Abadde agyogerera taliiwo, abadde agyogera takyakola ki? Takyaliwo. Allah jalla waala n'ayingirawo n'agitematema era n'agamba mu Qur'ani okusazaawo kali atandika okusiimulawo sisimu eyaliwo yaga nti lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Naga nti abasajja ku sayidi y'abasajja balina omugabo mu ebyo ebiba birekeddwa abazadde baabwe oba ab'eŋŋanda. Ekyo kyali bwe kityo naye n'ayingizaawo kino kyabadde kibatambulirako. Walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani aw aqrabun. N'abakyala nabo bwe batyo balina omugabo mu maali ebeererekeddwa bazadde baabwe oba ab'oŋŋanda. Allah n'atakoma ku ekyo n'aga nti mimma qalla minhu,
kabeere kamaali katono au kathura oba kanene balina omugabo gwabwe nasiba mafruudha buli omu ateekeddwa okufunako naye abasajja abo Allah n'aboogera yabaleeta mu Qur'an tujja kubalaba biidhi insha Allah ta'ala mu maaso awo idhan ilmu alfaraidhu yajja okubanga esolovinga ekimu ku bizibu ebinene mu bizibu society byeyinza okufeesinga nga kyekizibu ekikwatagana n'emmaali ebeerekeddwa oluvannyuma lw'omufu era ne tugamba nti Allah jalla wa ala yeyekka ayagaba emmaali mu aya ntono nga teriyo mateeka gonna bw'oba osomye agaba Amerika nagasomako bw'oba osomye agaba Faransa nagasomako bw'oba osomye agaba Angereza nagasomako gonna tegasobola kubanga gagaba maali mu bwenkanya nga Allah jalla wa ala mu Qur'ani ekitiibwa ntera nnyo ogamba abantu Sheikh katono nnyo nti bw'olabanga nga ensonga ezze mu Qur'an obanga ezze mu bigambo bya Rasulu sallallahu alaihi wasallam ebikakasiddwa n'ogiraba nga tekwataganye na ntegeerayo na ndabayo nga gwe obwenkanya tobulaba nga n'amazima togalaba yongera onoonye okumanya kubanga kitegeeza nti obwongo obwo bufunze buganya okuyingiza ekigazi genda oyongera okugaziwamu oteebe mu irimu enengazi Sheikh nga tonnagenda nnyo munda kubanga tuseka tugenda tambulira ddala naawe Sheikh Quraish nnyo ku mukutu guno insha Allah era nsaba Allah akutukuumira Allah akwongere irimu ekizibu ekimu kyenkonyeeko wali nga tetonnagenda munda nti olwayo tulina gaapu nnene Sheikh abantu bagamba nti muli bazibu bakufuna era waliwo omuddo yaŋŋamba nti basheikh ba faraidhu abo tuyinza okubanga tulinanga bataano mu ggwanga eddamba Sheikh gundi eweeri ekigambo kyeyayogera asobola okubanga yali mutuufu ku saidi ate era asobola okubanga ku saidi ena teyali mutuufu ku saidi gye nti yali mutuufu ilmu alfaraidhu ye ilmu etetera kubanga emarasibwa oba eteekebwa mu nkola buli lunaku idhan kiyinza okubeerera ekizibu okulaba abagirina ekyo kimu ekyokubiri abagirina tebenkana ilmu ngazi erimu amasairi erimu araul ulama erimu endaba y'abayivu idhan abagirina tebasobola kwenkana nga bekiri na buli ilmu yonna nti abagirina tebasobola kubanga benkana bantegeerigeka fawqa alimu dhu ilm Allah jalla wa ala era bw'atyo yakituga nti wa fawqa kullu dhi ilmin alimun buli waggulu omanyi wabaga akola ki amusingako kale nabwe kityo tekisoboka kuba nti abalina ilmu alfaraidhu benkanankana kati bwe kiba nti nno agamba nti nno abalina ilmu alfaraidhu bali bataano mu ggwanga nedda so webali sema abantu bakulutimbe gaggadde bakitegere nti bashuyukhu abakuka mu nsonga eno webali so ekyokwekwasa nti ebintu mubyegabira mubyetuuliramu nti kubaba wali mutemubalaba ekyo kyo Sheikh akimenyeewo agamba webali bakadde banga bampuliza muno bugenda kubeera bujulizi Allah wajja okukuleta yawma alqiyama nga Sheikh akutegeezezza nti abakola ku nsonga ezo webali nga gwe wasalawo byekwatire naam Sheikh ng'okyayibiriddeko naam ekyo kiba kyekwaso omuntu okugamba nti abalina ilmu alfaraidhu tebalabika kale kabyeteremu omukono Sheikh njagala kubuuza omwana Adamu nga yabadde ayagadde okubanga ateeka etteeka lya Allah mu nkola Allah amuteerawo amakubo njagala ombuulire singa omuntu afuna ekirwadde ng'alina ssente ezisobola okumutambuza okutuuka wekiri naye ng'omusawo akijjanjaba ali wala asobola okulemererwa okugendayo seka gwe nogambye nga ne ssente azirina wano ne ssente waba tazirina butereevu atuuka awali solution y'ekizibu kye butereevu asobola kusolovinga ekizibu kye kyekiri kye wayogeddeko nti osenga nti kamaali kano omuntu agamba nti butereevu y'ensonga lwaki nti abantu abasinga obungi oluvannyuma lw'okulowooza mbu kiri kye wagambye nti bentegeera yaabwe yabalowoozesa nti Allah teyagaba mu bwenkanya kubanga okumanya shayitaani erina propaganda waayo mu faraidhu omunene nga bigambye yajjayo aya egi emu yokka Allah jalla wa ala oba kale tugambe nti example subanga asura sina aya namba abula example Allah jalla wa ala we yaweera emigabo ebiri naga nti nno yusikumullahu fi awladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn ayogedde ensonga bwe yatuuka ekyo kyeyokka ye point esinga okuba enkulu ereetera abantu naliko mu famire emu baali bagenda kugaba ne maali y'obusika naye nabasanga bakoze consensus ng'era bakkirizaganyiziddwa nti olw'omukwano omungi
n'okutegeragana okuli mu famire eyo nti ffe tusazeewo tetugenda kukolera ku aya eyo ffe tusazeewo ab'obuwala n'ab'obulenzi tugenda kufuna kyenkanyi. Allahu akbar walillahi alhamd. Ebyo byonna mu faraidhu mwebiri, mu faraidhu gyebiri, naye baba babikola nga tebasinzidde kumanya munnange guba musango. Wa innama bateekeddwa okubanga babikola nga balina ra'yi we basinzidde oba nga balina endaba entuufu gye basinziddeko ebakkiriza okubanga bayingira mu poyinti eyo. Kubanga tukkiriza bwe tuba tugaba faraidhu mala okutematema emmali buli omu muwa omugabo gwe, kubanga Allah yatugamba nasiban mafuruda, ogwo omugabo nguwadde gundi gugwe ne gundi hatta naye kayina haki nnyini talina haki kubanga agogaana nga tannaba gukwata. Soka gukwate mu lukumusala wundi labudda an yatamallak, ateekeddwa okubanga afuuka nannyini oluvannyuma amala agambe bannaye bampadde emigabo ebiri nga nze naye okusinziira ku mbeera y'obwa Sseruganda gye twagadde okubanga tukolerako mu famire yange, nze omugabo gwange nguddeza nantume. Naye oluvannyuma lukola ki? Naye nga mumaze okutuukiriza kiri? Mumaze okutuukiriza etteeka ly'owekitiibwa Allah tabaraka wa taala. Mbadde nkyakona ku poyinti nti kino kye bateeka mu maaso nti basheekh tebakola ki? Tebalabika. Naye ffe okusinziira ku experience n'akaseera katono ke twakatebeera mu daawa twakikakasa bulungi ne tukimanya nti abantu ekibagoba ku ilmu al-mirath aya egi. Ngera ne Europe yonna Europe olutalo bwe yaleeta ku mirath eruleetera ku aya mu Faransa bakizwa nti aya za mirath zirina buzibu, naye obuzibu bwonna baga buli ku aya ki? Buli ku aya emu. Yakuluna annahu la yujadu musawa fi hadhihi al-aya, tewali bwenkanyankanya mwenkanonkano mu aya eyo. Oba seka mumuntu annyonnyodde kimala ku aya eyo. Mukadde wange njagala okugamba nti aya eyo just erimu kapaati kamu bwe kiba 10 eriko 0.1 mu mirathi. Oba ntegerekeka nti aya si emirathi yonna. Waliwo omukyala lwasinga omusajja naye wo teboogerawo ate nga bye bifo ebingi. Omukyala nga yasinga omuki? Yasinga omusajja. Naye nga tetunnaba kutuukayo. Omukyala yali tafuna, Allah n'amuwa. Allah najja n'amulwanira n'amukola ki? N'amuwa. Naga nti nasiba mafuruda. Ng'ogenze wala nnyo. Wali waffe mu Buganda omukyala yali tasika. Obadde okimanyi? Wali waffe yali omukyala takola ki? Yali tasika. Oba ntegereke. Naye yali part of bya busika. Kyembadde okugamba yake nnyini kyali kyaki? Si kyali wano mu Buganda bokka, kyali ne Mbawarabu. Owekitiibwa Allah tabaraka wa taala n'atugamba nti wala tarithu nisaa karhan, abakyala temubateekanga mu byobusika nga lwampaka. Kyaliwo naye okutandika okisiimula onaga nti temubakakanga bukasa okubanga mubasikiri, yani wajjanga n'osikira emali n'omukazi n'omusikiriza lwampaka ayagala. Allah naga nedda anti lam takun tamlikin, obadde toyina kyosobola kwefugira oba tofuna kankuwe ate nkuweera eddala. Idhan omukyala kusaidia n'amugamba nti nasiban mafuruda, omugabo nze ngukuwadde gwa bwatteeka, teriyo wansi wanjuwa muntu asobola mmujja ku mugabo gwogwo. Sawa'on bwe tubadde tugaba tukyesanze ng'omugabo gwe gusinga ogw'omusajja obanga gwenkana ogw'omusajja obanga gukka wansi ogw'omusajja guba mugabo gwe. Naye olw'ensonga y'okuba nti waliwo abaagala okuvumiriza shariatul islamiyya baddira omugabo gw'omukyala omusajja wasingira ate naye wasingira weewuunyisa baga omwana omulenzi asingeko ku muwala afune emigabo ebiri olw'obuvunaanyizibwa bwalina bwagenda ne mwannyina ono mwannyina byonna ateekeddwa kudda wa mwannyina ono ye taata. Kati ye taata yafuuse taata, engeri gy'ofuuse taata funayo emigabo ebiri olw'ensonga hatta omugabo gw'ofunye oyinza okuba nga weyongeddeko omutwalo gumu, onafunye gumu gwe n'ofuna ebiri naye ogenda mulabirira obulamu obusigadde. Bwave ne bigaana akomawo wano wo. Wallahi kigambo osobola omugoba mannyoko. Seeka ekigambo kye tuliko wano ekyokutematema ensonga zino wallahi seeka kigambo kikulu. Era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atwongere ebiseera. Amina ya rabbal alamin. N'irimu n'okutegeera tutegeeza abantu ebintu bino. Sheikh nga bwe nkutegeezezza tugenda tambulira ddala naawe. Njagadde mu ddakiika zo tusigazze ntonotono. Otutemere ekigambo kino faraidhu oba mirathi. Era nga utujja okukoma insha Allah ate bwe tunatandikira omulundi oguddako kubanga ensonga eno ngazi nga Sheikh bwe nkutegeezezza bwe buzibu bwe tulina obunene abantu bwe batawa value
abantu batawavalyo. Naam Sheikh. Mirathi oba kiyitibwa mirathi nga bawulama bafa ab'ebiti bakitutegeeza batugaa nti huwa ma yatrukuhu almayit au al-insan min amwalihi oba min malihi ba'da tarika ba'da mautihi. Ye maali yonna oba by'ebyobugagga ngamba maali abantu bakindoza kitegeerekeka kyafuuka kya Luganda kyo kituufu. By'ebyobugagga omuntu byalekawo oluvannyuma lw'okubanga afudde sawaun mautan haqiqiyan au hukmiya tujja kubiraba afudde okufa okutuufu fena tukakasa afudde tumuziise au hukmiya oba afudde okufa nga kwakulamula netulamula kugundi netulamula nti okusinziira emyaka gy'amaze ne gye yagenda banne badda naye teyakola ki kusida kubbanga neriiso tetulina ntaana mufu katugabe ebyobugagga bino abagenda bonna batugamba nti ennyonyi mu yali yakola ki yagwa ate tewaliwo n'omu gwe basangamu nga wadde nga tetwafuna mulambo naye kati mufu. Ekyo nno teri akiyimiramu okuggyako gwe tuyita qadhi omulamuzi mu busiraamu yakiyimiriramu natugaa kusinziira ku bbanga bwe liti ebbanga we liri bawulamu lye batugamba nti omuntu bw'alisussa nga abuzeewo nga ne gye yagenda amawulire agaatutuukako ebyavaayo se byali birungi wadde nga tebaatukakasa nti yafa tulamula nti akoze eki mathala ng'omuntu agenze mu lutalo banne ne bakomawo n'atakomawo nabo tegeeza bagenze kulwana gavumenti etutta amagye ekongo luddawa naye ne bakomawo abaana bafe abagenderamu abobusiramu bakomyewo nga taliimu ne tulinda okutuusa gavumenti tuga nti tunoonyezeeko akoze eki atubuze maiti yaffe tetusobodde gibawo naye akoze eki atubuze. Waliwo akaseera akayitawo qadhi n'atuwa okulamula nti omuntu wammwe emaali kati ekoze ki n'ebitaratta oyo mufu hukumiya ogwe tutwala nti mufu ki amma almautu alhaqiqiya kwe kufa okwa bulijjo tabiiya okwa bulijjo omuntu n'afa netukakasa nti afudde dokita n'atukakasa nti omuntu akoze netumuziika oyo nno bw'amala okuba nga agize bw'ati afudde bw'atyo emaali eno esigalawo yetuyita mirathi naye ddi singa evaamu bino wammanga awalan singa nga evaamu ebyonna ebigenda omukolebwako ekiri kye nabadde gamba nti omugabo gw'omuntu oluvannyuma lw'okufa kwe emaali eddako tugambe nti si gigye bino wammanga singa tumala okuba nga tujjamu emaali egenda omuteekateeka esanda tufunyewo omusiraamu agitugulira alhamdulillah esigalamu wagenda okuziikibwa wava mu maali ye naye Sheikh katono nnyo kambuuza ekibuuzo naam Sheikh bino byoyogerako ebivunaanyizibwa ku mufu ebikola ku mufu naam tubijjamu nga tulemereddwa kufuna tuyambako ku byo oba obuvunaanyizibwa obusooka buli mu maali eyo obuvunaanyizibwa obusookera ddala mbadde nkyaggamba nga tetukkirizibwa gikwatako nga bino tebinna kukolebwa nako kankakka tetukkiriza gikwatako nga bino tebinnakola ki tebinnakolebwa ebigenda okukola ku mufu paka muziika sitegeeza emmere gye bafumba mu lumba nedda ntegeeza ebimukolako ye kennyini bode y'omuntu ono kennyini seeka aba haji teyasobola kuweerera baana kusoma busiraamu baana bamunaaze seeka naga nti abannaye nti nze okunwaliza haji wammwe njagalaaga mumpe yasatu tukwata mu byobusika tuteeka wali tukwata mu maali ye nga tukola ki agakumunaza ekitegeeza seeka tugambe n'okugamba nti taba mukyamu seeka tetuyita nabyabusika nga tenagibwa ate bayabusika si mali yabusika tukyalimu tetunnaba ku mali yabusika ekuraisha akabuno kakulu mutereevu kakulu tetunnaba kutuuka ku mali yabukisebo yabusika nkyagala kulaga mali yabusika yeriwa tumaze okujjamu ebigenda omukola ki okumukolako ayina sanda talina sanda nga tujjamu esanda nga tetwejalabiza nga tujjamu esanda tukola bilmaruf naam ne tujjamu ekyokusatu wawe tugenda omuziika we tugenda omuziika tujja mu maali ye era yegulya we tukola ki wava mu maali ye ng'abasika tebannaba kubanga bafuna kyekyokka tujjamu n'amabanja abasika nga tebannaba kujja kusikira maali
eteekeddwa okubanga teriimu mabanja kubanga amabanja baba basikidde maali y'abalala baba batutte maali y'abalala si maali ya mufu bo bateekeddwa kutwala ku maali ey'omufu tugikenenudde piwale tugikenenudde bulungi ne tugaa nti ezisigaddewo Allah kyava yaga nti mimma qalla minhu au kathura kaba kasigaddewo katono oba kekammwe mutandikira Allahu akbar ekyewuunyisa naam sheikh Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu yalika dinari 17 nga bwe musika yalina abaana bawerako abasukka mu 10 bakwatako ebbiri bamugulya wagenda omukola ki omuziika byamuzinga mu bicu byonna nebamugulira n'akataka bagenda omuziika ano waliwo kyetuyita tajihizi okumutereeza omuteekateeka ne bamugulira niwe bagenda omuziika ezasigalawo ze basikira naye ezo entono ezasigalawo mu ssente z'olwetuyinza basigazayo $20 ezasigalawo atunyumiza ebigambo binaga nalaba ku mwana wa Umar ibn Abdul Aziz ng'ateekateeka ejje ly'obusiraamu n'enfalaasi 10 mu maali ye ate nga Allah agimusiza ku busika buno tulabye wano zinesigadi uno butono buno bwegambye ekitegeeza nti masala abantu ensonga abantu gye bazikwatamu si entuufu abantu balowooza nti almaalu bikathuratihi nti emaali eteekeddwa kuba bungi bwayo Allah alyoka akugase nayo nedda almaalu bibarakatihi la bikathuratihi etegeeza bano abazannyira mu maali y'obusika kye basooka okukola kujjamu baraka basooka bagijjamu baraka buli woteeka amateeka ga Allah emabbali tayagala kumanya mabanja ayagala kuyinjiwaza kyagenda okukola ki gwe mutawala gwe Allah n'agijjamu baraka oba ntegeereke kigambo kinene sooka ojjemu amabanja kuba amabanja si maali ya mufu sente z'abalala maali y'abalala basasule oba ntegeerekeka tumaliriza okujjamu amabanja poyinti ey'okusatu nkulu omufu asobola okuba nga yali alaama alwasiya bwabanga yali alaama tutuukiriza ekiraamo kye fi hududu thuluthu kimu kyakusatu ntegerekeka emaali kyetuyita thuluthu kyekiriwa tutukwata emaali ye esigaddewo ne tujawulamu emiteeko 3 era abatuwuliriza nja kusomesa miraathi nga nkukubira ekizampu ennyangu nti naawe kennyini ewakaawo bebiba tebigenze kugiragiro tosobola ogyegabira nja kukubira ng'ekizampu ennyangu kyetuyita thuluthu nti emaali esigaddewo ojawulamu emiteeko emeka 3 n'okwatako omuteeko gumu ebiraamu tugenda bimalira wano mu thuluthu oba ntegerekeka guno kati enesigaddewo tebayiye yabasika ntegerekeka naye guno omuteeko gumu gwa kyakusatu buli kyonna kyeyalama kirina kubeeraawo mugu oba ntegerekeka bwe kisukkamu ne kiyingira mu muteeko omulala nga tugamba nedda bannange nti wano wewammwe gwofunyeko kano naawe ofunyeko kano okujjako ng'abasika bakkiriza okusinziira ku taata waffe katukikole nga saddaaka baraka bo bennyini nga bebakoze eki bebasimidde kale mukadde wange oluvannyuma lw'okujjamu ebintu ebyo byenkugambye esigalawo esigaddewo gye tuyita attarika emaali erekeddwa oba almirath emaali y'obusika Sheikh Quraishi ebigambo bino bijja kutunyumira wakati mu kuyiga abatulaba ku lutimbe gaggadde la bike Islam Media twabasuubiza tujja kubaleetera bashiyukh abamanyi bye bakola ate nga biboogera babimanyi ebigambo bya Sheikh Quraish mubiwulidde ng'olabira ddala nti atukubira sayidi zonna atukubira sayidi y'eddiini n'atukubira ne sayidi y'edduniya tusobola otegeera ebintu bino mukadde wange Sheikh Quraish ene badde introduction tubadde twanjula musomo gwa byabusika era insha Allah taala tujja kuzza wano biidhnillahi taala n'emirundi ensonga twagala tugitambulire ddala tuke ku ddala ng'omusiraamu ategedde lwaki yandikutte emaali eno omufu gy'alese agitambuze mu mateeka g'obusiraamu insha Allah. Sheikh njagala ekigambo kye kisembayo eri abaddu bano tubasiibule insha Allah taala mu dakiika emu. Mukadde wange sobola kufundikira na kigambo kyolala kyonna okujjako hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam tuga nti ta'allamu alqur'ani musome qur'ani wa'allimuhu nnas mujigirize n'abantu wa ta'allamu alfara'id ate musome ne fara'id wa'allimuhu
era muyigiriza abantu nkubiriza buli muntu yenna werekereze okawa obudde biidhinillahi tabaraka wataala oba oli awo Allah jalla waala anayisiza ku ggwe n'ataasa abalala oba naawe n'akutaasa ne famire yo olw'ensonga faraidhu yemu ku ilmu Allah tabaraka wataala oba kyekimu ku bintu Allah tabaraka wataala kyatakkiriza musiraamu awo asaatuukire mabbali gaakyo yaga nti tilka hududullah ezo zensalosalo za Allah oba ntegerekeka era Allah jalla waala n'alabula nti waman yataadda hududallahi fakad zalama bw'onoogezaako n'obuuka ensalosalo z'owekitiibwa Allah tabaraka wataala ojja kubaweerera azamanyiza wekka idhan faraidhu tumuwe obudde tumuyige olw'ensonga zezimu ku nsalosalo Allah jalla waala zeyatuteerawo zetateekeddwa kubanga tubuuka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Yabadde mukadde waffe Sheikh Quraish agenda tutambuza mu nsonga zaffe musajja bakugu musajja omuwulidde gye yasomera kati gwatudde ku lutimbe gaggadde manya nti ekifo kyolimu kyekituufu. Omutesitesi abadde Imam Bilal Kitimbo Thumani Menya, Imam Chamtawazi olutimbe lubadde Labbaika Islam Media. Tuteekabamu ensimbi aba Labbaika Travel Hijja na Umrah, genda otambule n'abasajja abakugu mu bya Hijja na Umrah. Tubadde ne baganda baffe aba Veritas Ventures, mataka, bizimbe, visa, passport bikitabula ne ba Veritas Ventures. Tubadde ne baganda baffe aba Halk Media abondo bakugu mu printing basage ku Nasa Road office U9 ku Printers Arcade. Tubeyanziza abadde naffe twala omwana ku Ainu Shams asome dini asobola okugasa ng'oli mulamu era ne mbufubu omwana wakugase. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Tubeyanza bakadde baffe abadde tulaba olwo nno insha Allah taala otujja okudda programu yaffe eddako insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.